ensengeka y'amannya ag'abalongo. Era kigenda okukunsengesesa amannya ago. Nkijja ku kibuuzo ekyambuuziddwa muganda waffe atugoberera nnyo wano bamuyita Seruyange. Seruyange Ronald yambuuziza ekibuuzo nti musomesa kyenjagala okumanya ne Kigongo naye mulongo. Kigongo naye mulongo olw'ensonga nti abalongo bano bwe bazaalibwa tebabeera ba muntu omu. Omukisa bagusaasaanya mu kika kyonna, era ensonga lwaki omwana oyo yaddibwako abalongo naye aba afunye omukisa olw'okumutuuma Kigongo, kiggwayo nti Kigongo bale kirere abaana b'engo. Ogwo omukisa aba agufunye era aba naye ayingidde mu lubu lw'abalongo. Era bwe tuba tubala abalongo tutandikira ku ye, kitegeeza oyo naye mulongo kubanga yalera abaana b'engo. Erinnya Kigongo liggwayo nti Kigongo bale kirere abaana b'engo. Kigongo bale kirere abaana b'engo. Kale nno nnyonnyodde ekigambo Kigongo we kijja ne bwe kiggwayo. Kigongo bale kirere abaana b'engo. Abamu bagamba mu Kigongo baale naye kiri Kigongo bale kirere abaana b'engo kubanga yaddibwako abalongo. Era y'ensonga lwaki bw'ozaala abalongo naye nga wadde tolina mwana oyo asooka gwe wazaalayo, bayinzanga okujja omwana omulala mu nju ya muganda wo kubanga abalongo si ba muntu omu n'abazaala n'agamba nti bange nzekka, nedda ba kika kyonna. Kati omwana wa muganda wo oyo yayitibwa Kigongo mu buufu obwo, n'abanga yalera abaana bo b'ozadde ggwe. Abaana abo abalongo bamaddugavu oba meeru. Kakati nno Kigongo yasooka, Kigongo ye mwana addibwako abalongo, ne kuddako abalongo gasobola okubeera ameeru oba amaddugavu. Ameeru n'amaddugavu ogaawula. Ameeru baali tebategeeza mazzi nga bw'olaba amazzi gano agali wano, baali tebategeeza mazzi. Ameeru baali bategeeza ebika by'abalongo. Tulina ameeru n'amaddugavu. Gano amazzi ogalaba wano, yes weegali, naye ameeru n'amaddugavu baali tebategeeza gano mazzi. Baali bategeeza amalongo. Baali boogera ku malongo. Kati ameeru ge galiwa. Bwe tugamba ameeru tutegeeza abalongo nga babikula byanjawulo, mulenzi na muwala. Asobola okubeera Waswa ne Nakato, oba asobola okubeera Babirye ne Kato, ago gaba meeru. Kati ate amaddugavu be balongo nga bakikula kimu, basobola okubeera nga bonna bawala oba bonna nga balenzi. Babirye ne Nakato oba Waswa ne Kato. Kakati oyawudde ebigambo ebyo byombi. Kati Kigongo kuzeemu ekintu kye wabuuzizza okitegedde. Kigongo naye mulongo. Kati bwe tuva ku Kigongo ne tuddako awo ameeru oba amaddugavu, bw'oba ku meeru oba amaddugavu, kati awo tuba tuzzaako Kizza ye mwana adda ku balongo. Ate Kizza abantu b'ennaku zino mulina ensobi gye mukola okuddira Kizza ne mumutuuma na Kizza bw'aba muwala. Kizza edda lyabanga teryawula muwala na mulenzi. Ne bw'abanga muwala ne bw'abanga mulenzi nga yazzeeko ku balongo bamutuumanga erinnya Kizza. Bw'ova ku Kizza awo tuddako Kamya oba Nakamya. Kamya oba Nakamya. Kakati awo ne walyoka waddawo Kaggwa. Kaggwa nalyo teryawula. Kaggwa nalyo teryawula muwala na mulenzi. Nalyo lisigala likola ki? Nalyo lisigala lisigalirayo. Kaggwa nalyo lisobola okutuumibwa omuwala oba omulenzi. Ntegeeza mu ntuuma ey'edda bano ab'ensangi zino ebintu tebabimanyi, osanga batumye omwana mbu Nakaggwa. Kakati bw'ova awo n'olyoka oddako Kityo oba Nakityo. Bw'ova ku Kityo oba Nakityo n'olyoka oddako Kiteerera. Abamu olw'okuba bategeera amakulu g'ekigambo Kiteerera nti kitegeeza ekitooke kwe basuula obubi obw'abaana nga bayonka, tebaagala kutuuma linnya eryo. Osanga omwana bamutuumye Kitooke. Era erinnya Kitooke bw'etyo bwe lyatandika. Kati bw'otomuyita Kiteerera osobola omuyita Kitooke, naye nkuwadde ennono yakyo manya gye kyava ne bwe kyatandika. Kakati awo eyo y'ensengeke y'abalongo nga bwe nkusengekeddemu, naye ng'abo bonna nga bwe mbogeddeko era bonna balongo, bonna tubayita balongo. Kale mwebale nnyo okumpuliriza, mwebale nnyo okugoberera ensonga bwezityo zibadde ez'abalongo abo n'ensengeka y'amannya gaabwe. Naawe gasengeke bw'oba ozaala abalongo, gasengeke ng'omanye ensengeka yaago entuufu. Eyo ye olwo lwe lubu lw'abalongo olutuufu, ge gamannya n'ensengeka yaago, ensengeka y'amannya g'abalongo. Era omuntu tugenda kugutuuma ensengeka y'amannya g'abalongo nga bwe gasengekebwa wano mu buwangwa. Mwebale nnyo okutugoberera.